Ate bo obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo olw'ensonga nti bannayuganda abali mu kibuga e London ate baguddewo kye bayita okwekalakaasa sinzigu okugenda okubeerayo olw'omukulu ono amanyiddwa nga amama mbabazi ono Nfanfe w'omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni. Mbabazi waliwo akatambi aka circulating ku social media nga kalaga omukulu ono ate ekifo mwali mwafunira obujjanjabi. Ekifo kino bannayuganda tebalutumidde mwana abali saidi zeyo mu London abasobodde okuba nga bakizuula, ng'ekifo kino kiri aba kimanyiddwa nga Duke's London Hotel 35 St James's PL. Ndowooza owulira ffe ab'e Uganda ebintu nga bino tetubiina, zino street we ziti era nga kimanyiddwa nga St James's London SW1A 1NI, kirabika eyeba street ne direction. Bannayuganda bo bazudde ekifo kino era mu kizuula ne bagamba nti omukulu ono asaaga, tugenda kutandika okulumbawo nga twekalakaasa alabike nti ate moto addayo mu ggwanga erya Uganda afunireyo ebujjanjabi si kutuleetako lugezigezi wano. Era mu mbeera eyo bannayuganda batandise otambuza posta ez'enjawulo nga bakunga bannaabwe abali e London, abali e United Kingdom era nga bakulembeddwamu ate People Power NUP UK chapter era nga bebakulidde okunga abantu basobole okubanga buli omu ajja mu bungi ku lunaku olw'okutaano basobole mu June nga 23 okutandika n'essaawa 4 ez'okumakya batandike okwekalakaasa. PROJOURN Media osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno.